agamba nti bwe balimanya amazima agali bafuula ab'eddembe. Tulina ebigambo bibiri ebikulu bye njagala mutegeere. Mu Lungereza waliwo kye bayita fact oba facts. Mu Luganda kivvuunulwa ng'ekituufu. Ate ne wabaawo ne kye tuyita amazima. Truth. Mu Lungereza bwe bakiyita truth ge mazima. Yayogera ku mazima naye teyayogera ku bituufu. Naye ate ggwe obadde okimanyi nti olimu abantu babiri asooka atudde wano gwe bwongo obwo, owookubiri atudde wano gwe mwoyo gwo. Okuva lwe wazaalibwa okutuusa lw'otuuse ku yunivasite babadde basomesa bwongo obwo. Obwongo buno bukkiririza mu bituufu facts, kyokka ate omwoyo gukkiririza mu mazima. Entalo ezisinga okubeerawo mu bantu teziri wakati waabwe ne bantu bannaabwe, wabula ziri wakati w'obwongo bwabwe n'emyoyo gyabwe. Gitya? Nga bwe tugambye nti obwongo bukkiririza mu bituufu, omwoyo ne gukkiririza mu mazima, bwe kiti bwe kiba. Omwoyo guyinza okugamba Solomon, gula kamera ssatu otandike production. Obwongo ne butandika okukuŋŋaanya ebituufu nti naye tolina ssente, okyalina ebyokkola, okyalina ebintu bingi ebikubanja, kati oyingire mu kino essaawa zino togenda kulemererwa. Nga naawe bw'olaba bw'ozze oyongezaayo ky'oteekwa okukola, ebbanga ddene ofunye ebirowoozo mu ggwe ng'eddoboozi likugamba ggulawo edduuka genda okole kino, wabula obwongo ne bukuŋŋaanyiza ebituufu, ebituufu ne bitandika okulwanyisa amazima. Era abantu bangi batudde ku bugagga bwabwe, batudde ku bye bateekwa okukola kubanga batuulidde amaloboozi agali mu bo olw'okuba nti tebabeera na kukkiriza. Kiki enjagala okugamba? Newankubadde ebituufu weebiri, sente tozirina, naye amazima sente gye ziri. Newankubadde ekituufu kiri nti tewasoma, naye amazima si buli agaggawadde nti yasoma. Newankubadde ekituufu kiri nti tolina w'oli, naye amazima gali nti bw'okola ky'oteekwa okukola osobola okutuuka gy'olaga. Amazima gali nti gy'ozaalibwa tebabadde bulungi, naye amazima gali nti osobola okutandika n'otandikawo essuula empya n'otonda olugero olupya olw'obulamu obwo. Kale togoberera bituufu, yiga okugoberera amazima agali mu ggwe. Oba nkikola n'omulala ng'akikola, naawe osobola.